Ffe batabani ba Falaawo twali tusiimye ddi? Nolitukolera ebirungi, olaba tulekawo bamaama baffe abaatuyonsa ne tujja ne tupaala nammwe abakulu. Kwegamba obusiru mutambula nabwo. Amazima mu Mukwano ekuweerezebwa Singa Mabiriizi, Musawo Jowe, Kojja Bone. Twegatteko ku YouTube channel yaffe. Abo abakozi bawooma. Balina ekisa kingi. Abo abakozi bawooma. Gwe kati kankubulire, ffe abasajja tulina omuze gwaffe guguno, omukozi tukukebeza siriimu, tolina bi UTI, bi infection ebyo, ne tukujjanjaba bulungi nnyo, osooka n'obeerawo n'omunyungukamu wooti. Amazima mu Mukwano ekuweerezebwa Singa Mabiriizi, Musawo Jowe, Kojja Bone. Twegatteko ku YouTube channel yaffe Mabiriizi Abo Products Limited. Oba onkyawa oba tonkyawa, Ye nnyabo. Sisobola kukikkiriza ekyo, ne bwe naaba situkula, olaba mpuwulira buwulizi lugambo. Amazima mu Mukwano ekuweerezebwa Singa Mabiriizi, Musawo Jowe, Kojja Bone. Twegatteko ku YouTube channel yaffe Mabiriizi Abo Products Limited. Budde bwa mpewo. Kati follow ne review. Omanya ennaku yange. Alina okubikka omwami. Budde bwa mpewo. Kati ffe abatalina bakyala tugenda kukola tutya? Mugende mufe, mugende mutemese ku bukya. Bannange, bamalaya beetundira. Nina ab'oku bisenge, ninamu kasente. Amanyiiwo. Ninamu ako kuwanika kugulu ku kisenge. Koti sisoko ekyo ekyo. Ye muleeta, olinamu 5 kuba ye weetaano. Afaanana atya? Tofa ku ndabika, kasita aba nga alina ekinankani. Si mukadde Amazzi nnyo. bwe kiri. Oyo taba mukadde nnyo. Talina funankanyanya. Oyagala kugula? Just sigula nkoko bintu. Naye ngula. Era omwana omuntu ajja ewaka n'omuwa ssente n'addayo, kitegeeza oba oguze. Kati ye omuwala abazze ewaka n'omuwa ssente, naye kiba ki? Tekuba kugula okwo. Muleke tutandike. Kuno okusaba eri abaami, baleese okusaba kwabwe ne tugamba nti naffe katukwogereko, tukuteeseeko, otuwe endowoozayo, naffe ezaffe ogenda kuba oziwulira. Abaami bagambye nti abakyala ab'ewaka basaba babakkirize bafuneyo ku ba side chick. Amiina. Bannange, oba omukazi kyoyo yakyoya Senga. yakoze ekyamakulu. Senga. Sikirabanga nako kino. Aa, nze sibikkiriza. Sikirabanga nako kino. Tumaliriza ku Mabirizi Herbal Products. Mugamba muteeyo, mwebale okubeera nga mutulaba. Program mugiraba egenda kuba yansasagge, buli omu agaaniddewo, omusajja akubye mu ngalo. Kati ekituufu kyekiriwa, bannaaye? Puleesa zinankuba. Nze siraba nko Eno enjokya. Webabanga abakazi ekyo ekiteeso ne bakireeta mu paalamenti. Abaami be baleese ekiteeso. Eh, paalamenti Basaba eno nti ekikkiriza. Senga. abakyala Entebe enjokya. Ate kwokira. Oo, mawulire si malungi ago, entebe enjokya. Ah, omwami yavudde eri ate so omusi babiri basaba abakyala ab'ewaka babakkirize bafuneyo ba side chick. Senga n'owange yajjiddemu abo. Ah, teyagiddemu. Naye abaami omu, omwami kyalowooza nona kyaba akola ki? Kyabeera alowooza. Kyabeera alowooza nti Owange taliimu, owange. Tosobola kukkiriza mwami Naye okufuna side kambuuze, wakyanga Sibikkiriza. Bannange, katono nnyo kigamaze kimutali. Kyekituuse wammwe. Kiki ekiganye, bannange? Tugezezaako byonna. Ekyo kizibu. Kiki ekiganye? Alo, alo, alo. Kyokka anyumira. Treasure. Azanya buzanyi. Ogenda omulya siki. Treasure, Treasure. Birigi. Beat you. Bannange, ndakabuga bano, vidiyo tekwatika, vidiyo eri organized tekwatika. Oba okyali ku beeno ng'abe, bannange. Simwefuga. So gye tukwatira vidiyo, bannange, mwe mugenda okugiraba ng'eteredde, ng'eyise mu bingi, kuba tuli mu kyalo, onogobawo abaleekaana abeeno, oba okyagobawo eno owa waggulu oweri, bannange. Tugenda maaso ne puroguramu yaffe. Abaami basaba bafuneyo ba side chick. Kojja Bone, ogenda tuwa ensonga lwaki abaami musaba okufunayo side chick. Omukyalo ow'engabi. Senga. Kino kibadde kyetaaga ngeri kojja Bone gy'atali mufumbo, singa otweteddeyo ku musajja omufumbo oyo yennyini akisaba, kubanga Agambye nze ki? wendi entebe teyannyumidde dda n'olunaku n'olu, kuba eyo endowooza katono oba pulogulaamu eneggwera, Olaba simanyi oba omukazi naaba eyansaba. Munaaba muntutte mu ddwaliro oba munaaba Olowooza mundese. nsonga ki eyinza okuviirako omusajja okwogera ekintu ng'ekyo? Abasajja mbabuulire, senga abasajja balabika tebasiima, era abasajja tebamatira. Abasajja tubakolera bingi naye basiimira mwaka akadde. Ffe batabani Bone temusiiba. Ffe batabani ba Falaawo twali tusiimye ddi? Niwoli tukolera ebirungi, olaba tulekawo bamaama baffe abaatuyonsa ne tujja ne tupaala nammwe abakulu. Kwegamba obusiru mutambula nabwo. Ffe kuba tulwana nnyo tulabe nti abaami baffe tuzimba omukwano, tubaagala naye ate ne bagutumenya. Katonda yatukola n'omutima gumu, era ekirabo Katonda kye yatuwa ffe abasajja naffe bennyini tetumanyi. Kyakusiriwala busiriwazi. Tulabirawo obulabizi. Ffe abasajja tetukuta, tulinga kyoto. Kiteekeko kino ogambe nti abasajja tuli basiru nnyo. Anadda tetuli ati ffe tuli bagezi mu okubasinga. Gwe omukazi we weetendera okubanga nti weeraba nti oli w'amagezi mangi, ffe omusajja tuba twakuyitako dda. Teri musajja musiru mu nsi ya Mukama Katonda muno, teri. Kyemugamba ffe ebintu bye tubakolera okulaba nti tuzimba omukwano, ate mmwe ne muguzimbulula. Era tulaba bulabe ntugamba Mutuneneka bukenesi. Omwami omu avuddeyo n'agamba nti bakoowa okulya emmere emu. Ffe nga Ate mbu tetunnagikoowa. n'ekirala, ennyimba yammwe ey'omu tekyuka. Kati tubayimbire Eyo eya kadongo buli kamu. Waliyo Yimba kadongo akaana kamu. akakyusa ekiwato k'ogwako eyo n'ogamba bannange yalahawula. Ho! Bannange. Abalala ne bagamba nti abakyala. Ate bayirawo abakyala, muli abakyala bayirayo muli banjawulo. Kati ffe abasajja abatambuddeko tukimanye abakazi muli banjawulo. Kyogamba Eriyo abalina ey'olusooto, eriyo abalina Kojja. ey'olusozi, eriyo abanakabudi, eriyo ezaasa eziwezi Kojja. ezigonda wansi. Kojja Bone, kambuuze. Abakyala tuli banjawulo, waliwo abakyalira ensika, abaasika n'abataasika, nti bonna Nze kye namala okuzuula eriyo kati nze waliwo omukyala omu gwe nalya nakati gwe nkyanoonya okuddamu okufuna naye akyambuze. Waliwo omukyala kwegamba abalinga balimu olutayimbwa wansi eyo nga balinga bakyala bawooma. Kojja nnyonnyola ensonga eyo, kuba tuyinza okuba Nakati nga tuli wano. nkyamunoonya. Kyogamba kyoba onoonya. By the way, nze kati oyo gwe nkyanoonya, yeyo namufuna nga mbika. Bannange mutubbireko nga mmwe abasajja abali eyo ne gwe tutudde naye wano. Fe abakyala ab'ewaka kyemugamba ze twasika zaali ntono. Twongereko Bagamba nti nno bw'ebirungo by'awaka bibulamu, mbu ayinza n'okubeera awo omusajja n'agaana okusituka, ate Kati. bw'agenda ebbali Kati n'aliira ddala ekintu Kankuwe ekintu kinene. ne yeegiriisa. Senga omanyi nti KFC efumba bulala ne Javas efumba bulala, byonna tebiwooma. Teriyo ababiwoomerwa. Kati munoonya Kati nammwe njawulo. abakyala we muli, abakyala mulinga restaurants ez'amaanyi nti Javas Naye nga wambuuze bulala senga, ne kafa ekintu Javas ekyo bwe bulala. Ng'eyo bakisabye, basuubira nti kyekinaakuuma amaka? Nedda, omukazi we Mbu weeteeka bakyuseeko. Omukazi weeteekemu kino. Nedda. Ogambe naye mwami nti ye lwaki toyendako nange muli kimbeeremu ki? Aa, tukole bwe tuti. Akukkiriza Engeri oyende. nange muwogo gyantama, gwe ng'oyagala olye ku ttooke, nange nzikiriza oba kinaakunyumira nange nkole bwentyo. Tubikole vice Hey, versa. Tekisoboka. Otambule ntambule. Ye nensanga omukazi ng'ayenda nga wange, bannange nyinza okutta n'omusajja oyo. Ate ye Nsonga bw'akusanga kiba ng'oyenda. Tekisoboka. Ye bw'akusanga ng'oyenda. Tekisoboka. Nze kati sobola kuyenda ku mukazi mufumbo, nyenda kwatali mufumbo. Gwe lwaki omukazi omufumbo Nange oyenda? ŋŋenda nnoonya omusajja ali single eyakoowa abakyala. Ah, tekisoboka Eh, ekyo. nange oyo gwe ngenda Kati kati okugendako. gwe nkuwasiza nkutadde mu maka, kiki ekikunoonyesa ku bwana obuvubuka obuto? Gwe ki ekikutambuza Ye ku lwaki bwana oyenda ku musajja bw'amasomero? omufumbo? Gwe kojjako ne ki ekikutambuza ku bwana bw'amasomero obuto? Ah, Nze omukyala omukulu nze ndesewa. ng'omusajja kinkakatako okwenda. Banaye abatulaba, Bayibuli eriwa? omulamwa gwa Bayibuli eriwa? maanyi Nti Ah, ah. kyateeka mu Omulamwa gwa maanyi byawandiikibwa. muko, Nedda. naye nga Falaawo yali n'omukyala omu. Ebyo totunyumiza. Banaye Twagala omulamwa gwa maanyi kyawandiikibwa. muko, naye twagala tutunuulire biki biki ebiyinza okusikiriza omusajja. Ogenda okwenda Nze okufunayo side chick. Abandaba, oba onkyawa oba tonkyawa, Ye nnyabo. Sisobola kukikkiriza ekyo ne bwe naaba situkula. Olaba mpuwulira buwulizi lugambo n'okunaaba ne kugaana n'ensiiwuuka ebizigo n'ensiiga ne mba nga ateesiize. Anti kati Olumu onosiiwuuka, Senga, ajja kusanga olumu okyusa nno nze n'onyola mbiviirako ebizigo. Naddala kati ate bwe mba mpulidde lugambo, ate nojja n'okantema nti mannange mami Timothy ŋŋenda kwendako ebbali nkukooye, bannange olwo ogenda kunkola otya? Ah, nedda. Ojja kuntwala ewaffe onziike ggwe musajja ggwe. Ntwala omukisa guno okugamba. Takyatula, wabula bo kye bagamba nti bw'owulira nti nayenze ebbali, kitwale ize, Gwe lwaki kubanga aba alina kyanoonya. Ate mmwe bakazi Ekitalimu. mmwe mulekerawo okubeera ne love eyo eyakatiiriiko. Baveeyo naffe batugambe, bannange bakyala baffe ab'ewaka. Gwe omukazi tokkirizibwa naffe kwenda kuba mutambuleko. tikyaliwo dda nedda. Kyogamba omukazi talina byamisinga birala ng'omwana Ah, tabirina. ah, omukazi wobanga wazaala omwana ewaka, eh, ofumba emmere, Senga kiki lindako. okyetaaga? Abasajja bano Nze noonya Senga sente lindako. gwobeerewo. Abasajja bano, Bwe kyo lwaki Kojja oyenda? Bonne, sirika. Omusajja wazaala. Abasajja bano abatule abatandika otugamba nti naffe batukooye, baagala kukyalako ebweru, bannange basajja mmwe mutuwasa muba tukyali bagole, nga mukyatukwana nga tukyali waffe, mutugamba obugambo buli kamu Nti akali mu owooma nsi muno. nnyo. Buli ka tannakulya nno, akyakwana bukwanyi. Sijja kuzzaako. Nakubuulira buli Owooma kamu, buli kamu, buli naakakufuna. kamu, naye olumala okukuteeka ewaka aganyabo toliwulira ku ssimu ye nga zeemu Akugamba Ate okukwana. kati mba nkukubira ki nga nakulese otunula waka? buwoomi. Kati tebaddamu tukwanako wadde mulundi nagumu. Nakusuzeeko, ate esimu mba nkukubira zaaki? Mutuwaneko naffe tufune ku maanyi. Nga nkuwaana kukola ki? Ebirungo. Kaakati Ye nnyabo. gwe lwaki woba onenya omukyala wogamba nti no bye wali okola nga tokyabikola? Anti kati bye wali okola, Batuwaane. oyinza okuba Gwe lwaki- tokyagolola ngoye. Gwe lwaki otandika nga Tokyagereza omwana ngatto. lwaki tobiremerako paka paka? Eh, naye naffe Era kyeyagala bazeewo omukyala alemezeeko. omukwano, bazeewo omukwano, baddemu batukwaneko, Ah, batubuulireko, tekisoboka. batujjukize ku bugambo obukadde. Nzizaawo omukwano ng'olina abaana Kati babiri, nze olina omwana omu, kyendabye omukwano kiri ki gwe kimu. ngenda okuzzaawo? Kyendaba ekiri kimu, omusajja bw'olaba omukazi nga yenze naye sirika. Nkola ki naye? Nawe Bannange nenkigwako bugwi nti bannange nja kutta N'omukyala wanaakulaba nga Nja kutta omukazi, nja kutta omusajja. Nze ŋŋamba obufumbo tewakyali, kuba abasajja mba musazeewo Ah, ah. mutandike okusaba, mutandike okujja okwebuuza ate tusimanya tugende Nze tutya. nfuna abasajja bangi abajja ne baŋŋamba Senga. ntambulako ebbali mba bulungi nnyo, naye wembeera ewaka ebintu bigaana. Nange Neebuuza olwako naye. Owa. Nkugambye senga, ekintu kino ekimazeewo ebyo byonna okuba nga naffe batusanga nga naffe tugamba Tunoonya ku busolo bulala, oyinza okunoonyayo ku bubaata. Bayitawe, kankubuulire, enkoko ya wano mu tawuni si yenkoko y'omukyalo. Ah, ah, nedda mukwano. Yensonga lwaki Kankubuulire. ffe abasajja tulina okunoonyamu ku birungo. Omanyi buli Naye lwokwana ng'olwokuuma maka. Kankubulire, buli lwokwana ng'oli mufumbo, omusajja kijje ku nze onyirira nnyo, oba n'amaanyi, oba strong mu maka, gwe abanaggwano mu maka. Naye omusajja atayenda beba abasajja b'osanga nga n'omukazi amuboggolera. Nze nkubuulira mazima, omusajja atayenda taba na kitiibwa waka. Naye omusajja olina okwenda n'oba n'ekitiibwa n'oba N'okumiza musajja mu ekitiibwa waka. maka. Nze nkubuulira. Okimanyi Ah, ah. nowuubya. Ah, si kuwubya, Kati nabo kojja bakimanyi. Bone, kojja Bone, Eh, kanfulume ennyumba nneme okuddamu okukuyonja. Kale obwo bumalaya bw'osuubira nti obukunyiriza, obukuwaga, obukufuula omusajja mu maka, Naye naye bw'onoddamu gwe- okunyirira. Kankubulya, oba oyita bumalaya, omwana asobola okujja mu lunaku lumu n'alongoosa ebintu ebyakulemedda. Anti akikoze lumu. Ah, nno aba anoonya essente, gwe oyinza Akikoze lumu. okulowooza Ate byonna Senga. byakoze ogenda kusasula. Ayagala ka ssente. Akubuulire. Nya mukulu. Kakubuulire, kambanyumizayo kamu. Kati mukuwasa omukyala n'avaawo n'agenda mukyalo ewaabwe n'alemerayo, nawe okomawo ddijja n'alemerayo, omwana n'ajja ewaka, ndowooza oli yali yeetegeka dda, omwana yalongoosa ennyumba n'akukumba buli wamu, kumbe n'oli akomawo nkeera. Nno kirungi. Yagenda okudda naye neyeewuunya n'agamba, walongooseza wano nti ye n'amagulu Kati n'empanika nga kankubuulire. nalidde n'enzikuta. Gwe kojja Bone, okimanyi abasinga okulongoosa banoonya ssente zemusuula mu wansi mu nnyumba. Era nasuulasuulayooko, nasuulasuulayooko. Omusasula abaana abazze kukola, Ah, omusasule. era nali mu WhatsApp group awo ne ŋŋamba, bannange, madamu omulala yayingiddewo ne bagamba, Buladi. Sulasulayo kak'omutwalo, osuleyo ogw'ettaano wansi eyo. Mwagala omukyala akole oleme kwenda. No, just tewali nnyo kyamanyi, tobeera na Mu bwenzi mufunamu ki? Tobeera na bbowa, but beera free, beera free. Nkuleka ogenda oyingize wali ne wali nga buli kimu ekijja kigumire. Buli kimu ekijja kigumire. Lwaki ffe naffe temubigumira, naffe ne tubazzaako? Bamikwano. Omukazi tikikkirizibwa. Omwami ali eyo, bw'osanga mukyala wo ng'ategeera nti nno weyenda nga kutunula butunuzi bwe bati takwagala. Nedda. Bannange, atabubira nsiko yetalira. Nabagambye dda, nze ne bwe Omuntu bw'oyagala munno oba olina okububa. Bameka abawubye ne basigala nabo? Nze ne bwe naaba n'oyenda nga nkulaba. Bameka Sikuwa ekyo. Bameka abawubye ne basigala nabo? Batono. Nze nno nali nkyali mwana muto, naye nga bwe mmanya nti boyfriend wange olina omuwala gw'oyagala, nkukyayirawo. Ate kati ndowooza olaba. Sigattwa, sigattwa. Era kati ffe abavubuka abamu mugira mutwesonyiwa, mwagale abakadde, kuba kati bwe bakyalina obwo bugumiikiriza. Naye mwe abavubuka mwe abalina omulamwa. Ate gw'amaanyi nnyo. Fe abazimbye eggwanga, Temulina na fe bidda. abaleese emigigi emito egy'abaana Temulina egijja. kiddako. Tuleese abaana ba COVID wano ne gavumenti oba egenda tuwa kisimanyi. Tuleese abaana ba COVID wano, era gavumenti etwebaze. Naye nga Bwebaze. bw'omubuuza nti omwana ku mwaka agenda kugenda ku ssomero, ayina ku school fees wadde ekitundu essaawa zino, wadde eza uniform? Naye gwe. Oba Bakola ozaalidde gwa kuzaala, eggwanga. bakola gwa kuzina, ebintu Naye gwe. ng'ebyo abasajja bwe bakola ennaku Naye zino. ate mwana wattu mugenda kutta abaana b'abandi. Abaana b'abandi baana tubaagala nga ffe abazadde abazadde abaana abo, naye mmwe abasajja abavudde eyo mutandike okuddawo okunoonooza basenga, okunoonya basenga, mubagambe tukooye abakyala ab'ewaka, abaana b'abandi. Temwa obuvunaanyizibwa mubutya. Buli lwe mukyala ne mubafunyisa embuto, mwagala zibajjamu. Ogenda kuttira omwana wa munno muleeba ng'owuwo omulese waka. Bannaye, kankubuulire, abasajja abamu Katonda tusaasire busaasizi, bannange. Lwaki mugjamu abakazi embuto? Abakozi bawooma ebyaddala, tuve mu Lwaki mugjamu abakazi embuto, abaana b'abandi Naye embuto? nammwe abasajja musiriwala nnyo. Abakozi bawooma. Obusiru bubeetidde mu mutwe ne mu maaso. Ogenze oyagala, era ebyetaagisa byonna obimanyi, naye nomala gatwale omuto omwereere. Bwegaffe twekuumye n'obusiru bwammwe ne tubakuumira, naye ate mubwanise, mubutadde ku Ate ssowaani. abakazi babagumiikiriza. Omusajja atakozesanga ku mukozi ng'oli mufumbo, bwe buladi simanyi kikyoliko. Obalagira bagende babakozese. Gwe buladi waliyo ekikoze kyova olaba ngenda mukwano gwange, kyali wange mufumbo, naye yagamba nze sireeta mukozi nga tanyirira, tusooka mukebeza siriimu. Naye ate nno kojja Boni, Tusooka mukebeza. Nsuubira kati obate obujje ne ku lusaniya obutadde ku lujjuliro, kuba essowaani erimu kanankani, abantu tebalengera bulungi. Naye Oyo yaze ku lujjuliro. Obusiru bwammwe abakiikiridde bambi waali tutudde naye. Nedda, kasooke nkubuulire, teriyo kintu kimu ku nsi kuno singa kuwooma nga mukozi. By the way, abakozi abo baba engeri gye bibeerabeerawo ebityo kyova olaba nze oli kyali wange yaŋŋamba nze sireeta mukozi waka nga tanyirira. Gwogamba lwaki ennaku zino eno we tuleeta omukozi waka tusooka mukebeza siriimu? Olowooza tuli basiru? Nze wemba ndeeta omukozi waka, nze kati nina omukozi, naye twasooka mukebeza siriimu, neŋŋamba nti Olina soke tewali omukozi? Ewuwo. Akola iwaka. Akola Akola kya mutiiro mirimu ki? kya mu kisenge. Omukozi Akola akola gyawaka. mirimu ki? Kwoza ngoye, ngatto, bikoze bitya? Naye kati nabuuza Kuliko omukozi n'ez'omukyala. Omukozi ewaka. Linako kojja Boni. Kuliko n'ez'omukyala. Ate Kuliko ne n'ez'omukyala. Ate muwuulu. Ate Muwuulu, naye omukozi waali. Ah, omukyala gyali. Mukozi oba mukyala wo? Naye balaba vidiyo eno ebyaddala. Mukozi oba mukyala wo? Gyali, naye lwakuba yagenze. Yalazeewo. Wagenze mu bufumbo bwalizi. Bannange. Contract yaweddeko, omukozi kati yaliko. Twala omukisa guno okubagamba, bannange, abasajja abali eyo muleete ku bakozi abalungi. Gwe kankubulire, omanyi abakozi abasoga be bakyasinza okubeera abangi mu mayumba g'abantu eyo, be bakyasinza okubeera abangi. Kyova olaba teriiyo musajja sebaka nga takusanga ku mukozi, ate si kyamujja waka n'amutwala mu loogi. Kyogamba lindako Lwaki kojja. abasoga babalya nnyo? Lindako kojja Boni. Abo abakozi bawooma. Balina ekisa kingi. Abo abakozi bawooma. Gwe kati kankubulire, fe abasajja tulina omuze gwaffe guguno: omukozi tukukebeza siriimu, tolina bi UTI, bi infection ebyo, ne tukujjanjaba bulungi nnyo, osooka n'obeerawo n'omunyungukamu wooti, ne tugenda okugula ebintu, ne tugenda mu loogi. Ate ogenda kukomawo ogambe ono nti bantutte mu loogi. Abakozi abamu balabufumuuko, eriyo n'abakozi eyo abazaddeko abaana omu naye nga kikozi kikyanyuma. Abaanise. Buli musajja yenna ali eyo ng'oli omukozi, oli musiru. Ate bukutya? Totegeera. Obusiru buli luddawa? Mukwano. Mbandidde embuzi. Sifudde. Oba kisolo. Olyani oba olyani oba akulinako oluganda, tolina magezi. Naye ate abaana b'abandi mugenda balemesa, baava ewaabwe nga bazze kunoonya ssente. Ono bona. Okuyamba. Ah, ah, si kubawabya. Ojja senga abaana abo bava mu kyalo nga balina Kati ebigendererwa byabwe. oyo Kati Sema gwe bw'ojja oyo Sema Kafala. Lindako kojja Bone, oba omwana oyo ava mu kyalo ng'alina ebigendererwa bye, either azze kuyamba bazadde be, oluusi yazaala, mumanyi okubazaalamu ne mubaleka awo nga ate tebagala kuggyamu mbuto, Ah, oh, n'aleka omwana Naye we mu abasajja kyalo, kambabuuze. n'ajja okukola alabirire Kojja Bone, omwana we. kankubuuza kino ekibuuzo. N'ogenda Sudaisi, omwebakeko nina ng'alina mukwano gwange- koosi nina mukwano w'omukyala. gwange Kojja Sudaisi. Bone, lindako. Alina omwana e Kojja Busoga, Bone, yali ali lindako. mukozi. Omwana oyo azze okukolerera omwana we, gw'omuzzeeko omukkakkanyeko ze omwebakako. Nze nganze omukyala ow'engabi alina ebbuba lyange Eh. erina n'eddiguli, omwana oyo olowooza ngenda mukola ki nga mutegedde? Ate abamu mutegeera, abamu temutegeera. Abakozi abo munnange bajja ne batuloopera ne batugamba, "Anko nno yaŋŋambyeko bw'ati." Oyo aba fala, oyo aba musiru. Bone, kambuuze Era ekibuuzo. mukonakona katono ne muto oyo. Omanyi Kankubuuze ekibuuzo. osooka muwa password. Ki ekibenza? Just ku naffe tetumanyi. Bayirawo ekyo ekintu naffe kikyatulembye nga ffe abasajja. Baye tosobola kubuuza musajja kibuuzo ng'ekyo kikakkali. Nkuddemu ki? Ki ekibenza? Genda okibuuza omusajja omulala nti kiki ekibenza, olabe ekibuuzo kyanaakuddamu. Sisobola. Buuza gwe, gwe musajja ali wano. Bw'otiikirize banno. Gwe gwenda waka essaawa zino. Eh. Ki ekibenza? Sirabanga ku Katonda nziremu ekibuuzo nti lwaki nyenda. Nze omusajja nga nze nziremu ekibuuzo ekyo? Basajja bannange bankwata ensobi, ekyalamaalamayina sisobola Twagala kiddamu. Twagala abakyala abaliyo bategeere. Sisobola Ki kiddamu. ekibenza? Sisobola Bw'oba kiddamu. oyenda otegeeza Kitegeeza onoonya ki? abasajja Abawaaye Aha. onoonya y'akabalaza, onoonya y'amatama. Eh? Naffe Mulimu amazzi ag'enjawulo nti gano ono avaamu ga green, naffe tetumanyi. Eh? Oba ono avaamu ga red. Banne naffe tetumanyi. Owaaye. Naye tulabira awo. Naye nno kyusa ku Oba lulimi. tulinayo abakyala nga balina ebigaaga bina. Nedda bannange. Eh? Senga Tunoonya Akyuse. ebigaaga bina, temunafunamu njawulo. Nedda, abakazi mukkirize nti Katonda gyali, ffenna tetumulabangako. Naffe abasajja tetumanyi lwaki twenda. Sisobola kuddamu kibuuzo ekyo. Basajja bannange, Mututumakebera nja mashini. Twala kubamba nti nno abasajja, buli musajja ayende guzeeyo musiru. Nedda, si musiru, tuba n'amagezi Ate oba mangi. temumanyi lwaki mwenda. Tuba n'amagezi mangi. N'ekyokubiri, kwegamba kino ekintu ky'okubeera kwegamba tukikola kusanyusa mutima gwaffe, Naye nno naye nga senga, tulina bye twagala ebyaddala. Senga, Senga. Wangi. Okimanyi bano abasajja, nze nkyali ku musajja ayagala awusigalo, okimanyi weemalamu ekitiibwa kuba omwana oyo tagenda kukoma kunyumiza ba mu nnyumba, tagenda kukoma kunyumiza nze, wabula n'emikwano gye gye yava nagyo mu kyalo, essimu tuzibawa, agenda, "Anko nno yankwanye." Ne bw'obadde oyita osanga mukwano Ate gwa mwana eri abakozi waleeta omwana abasiru. oyo, lindako kojja Boni, Era twaleeta basaana kubayiwa kubanga nammwe temutegeera. Kikazi bisiru. Weemalamu ekitiibwa, omwana agenda kukuyisaamu amaaso, omwana agenda kukulengeza nga ne bw'oyambala tokyanyuma. Ate Neebaka ogenda ku kikozi kuswaza ate kinda n'omukyala. okomewa mukyala wange. Mwe bakozi mwe mulina amagezi. We nakwebakako Ekibuuzo nakugamba kiri nti, genda oyogere eri mukazi lwaki wange nti woba ogenda nakwebakako. okwenda, waaki woba ogenda okwenda togamba omukyala owewaka nti nkukooye, kanfune Benda omukyala omulala? Benda ku mufumbo, naye kati n'omukozi owange gwensasula sente ate nkwendeko. Eh? Omukozi owange musibisa envi, ye ne wemba sikusibisa nvi. Ate by the way, oyogedde ku kintu kiri nti omukozi omukozi osooka mukuba koodi nolaba oba ayitawo. Naye ate embeera bw'eba esajjuse, lwaki omwana oyo temuyamba? Labako. Linako kojja Boni. Eh. Omwana oyo, embeera esajjuse, boosi omukyala abitegedde, n'olaga nti gwe tomuliiko, tolina budde bwali omulabyeko, kikuwaayiriza ng'oluusi agenze n'olubuto n'asigalira okubonaabona. Anti kati abatwonoonera be bano, abatwonoonera be bano. Ate abakozi mubayiwa, lwaki temukozesa withdraw? Obadde mu bufumbo emyaka 4 oba emyaka 10, lwaki tokozesa withdraw? Banoteekako akapiira n'okimala. Ndowooza Naye mwana, ebyo owulira. Muleeta n'abaana baffe, tuba tubaleese batulelere ku baana, Ha! Bone batuyambeko. agezaako kuwagira Naye bwenzi gwe wano sooka Senga, essaawa. lindako. Omuntu oyo, omusajja oyo ali mu maka ng'akyayagala abusigaalo, mba nkuleese abusigaalo nnyambeko kubanga ngenza okunoonya essente nga njagala abaana bange babeere bulungi. Eriyo nebiramu byaffe ebirungi. Naye abaana baffe baggwebwako eddembe. Abaana baffe baggwebwako eddembe olw'okuba ggwe musajja. Tulekerawo okuleeta abakozi ewaka otuyambako, tutuule wakati mugamba nti mwagala tugema kukola. Eriyo ne baganda ba eriyo n'abaganda be b'abakazi Nze baffe abalungi. kyeŋŋamba Nga abaami, birungi. bambi abaami, mbasaba ebide byammwe n'omuggo gwammwe mbusibireko mu baketi. Tugenda senga. Ogambe oba Okwenda si kubi. Senga, sibako bafunire akabaketi bafunire buno bugundi osiringa. buli bubokisi obwali obutini ennyo bwasookawo, babirijje, kuba webeera nga bireebeetawo ebiti. Biba binoonya kulya. Buli wekireba Bayizawe kubanga buli opale babugjawo. Buli ajja. Buli opale obutono bwabugjawo obukwata ne Ne byezingira eyo. Mulina zino ennene ziringa zi bike Kati ezaffe. zitambula bwalaba kyalabye. Ate abaana si bambala, abaana bambala buli lwalaba ku kisambi. Naye kati wali bwaba ali mukana nayimirirawa. Newakagira newekatujjawo kati kabaka kanywevu. Banantegerera ku kinti ndi musajja. Bwenzi bwammwe ate na busiru bwammwe. Obwana si Kampuni kibi. ezifulumya zino zibokisa zino nene zireko omusala neyeetaaye. Naye batuleetedde gundi Tuzigale, ennungi. tukozese buno obutono obulinga bunyika bw'abakyala. Kubanga abakyala twambala Babuleese. nabukano nabunya n'omukola ki N'omusiba. N'omusiba teyeetaaya takola ki tassaka N'abasajja, Obwo obuntu babuleese bupatro obw'abasajja. Baleeta buli enkola enkadde. Twagala Twagala buno Babuleese obulebera. busalira muno ne bujja paka eno we buti busiba ebide. Oba Singa essaawa zino temukyayaayaana nakusinkana senga. Bubayika bayesa bubayika bw'abasajja bulungi bayithaye nabadde empita Naye ayite. mbabuulire. Nange Naye nembugula. akaguze. Naguzeyo peya nnya naye busiba ebide. Mbabuulire, kojja Bone, basajja banno bagambe nti ebyo bye beetantala okugamba nti banoonyeeko ebweru, bambi munoonya bizibu. Ebyo muyina bibalemeredde. Kambabuulire, Ate basajja okateeka mmwe, ekizibu Naye kati ekirala. tubagumiikiriza ebintu bingi, muyina ebizibu bingi. Mwagala nnyo Oli side mukazi oli chick, mu naye maka. munoonya bizibu. Oli mukazi oli mu maka, otwala abaana ku ssomero, abaana bo basoma, Nfulume. nofuna ekyokulya, osiba Kojja enviiri, Bone. ate nyenze Kojja mabbali Bone. ontwatwanira Kojja jakubba Bone. erinnyo. Kojja Bone, tumale kuvaayo twanika obuziina bwammwe nga mmwe abasajja, ffe abakyala b'omu maka bye tugumidde. Ah, Kubanga naffe abakyala tugumidde bingi nnyo Tugumidde waka bingi. Ah, ah. Kati nno mulimu n'omusajja ayinza okuba ng'ali awo naye nga akyajja n'akusinkana ng'olutuuka mu kisaawe atandika oba kabootongo yasituse ate Naye bannange mwana, nakooye. eri abakozi abatoogera abatusiiga kyayi noya n'obusiiga mukazi wo n'owulira ennaku noga kati lwaki teyaŋŋamba ne mujjanjaba nga kitagamba kiba madda. Kikutambuza bayirawo omuntu yenna yenna atambula bw'ati asanga n'asanga ebizibu ebyo kuba ninayo omu gwe nalaba. Kityayo kyaluma muntu. Nekimukuba kisipi. Bannange. Omwenzi yenna asaana kusasulwa. Nedda. Naye ate mwana wa Akola obulungi asasulwa, kati noyo yakola ki yasasulwa. Buli mulimu Bakyala nampeera bannange, wesigala bw'olaba ng'oyenzeera. ekyami kyo kitandise okuwunga noba Nedda, oba oyagala bira ki? ebizibu Kati kireete ebizibu Senga. byakyo. Senga, olina omwana, omwana asoma. Olina omwana, omwana asoma. Gwe oba Ofune toyina. Ofuna ekyokulya. Gwe tokifuna. Yakakwali Gwe ofuna tokifuna. data. Gwe Oli tokifuna. mu nnyumba gye nsasula. Tugambe Tewali wooli akubanja. olina by'olaakinga, olina Ekyo by'otafuna. kitegedde. Tunaava ddi mu muzigo? Wooli olina by'olaakinga, olina by'otafuna. Kati nze omusajja bwe ŋŋendako emabbali nga mpulira Kankubuulire. Onoova ddi mu muzigo? Kankubuulire, ne woonoogenda Ovaako ki? n'omulya n'akufukira amazzi okuva mu kitchen paka ku bigere, ojja wunzika gwasasudde nga tolina ky'ofunyeemu. Ng'era nkomyewo ewuwo. Ffe abasajja okwenda tekitegeeza nti mwe ab'omu maka tubeera tetubaagala, but tubeera tubaagala, naye just wali kuba kutambulako butambuzi nogamba kangende. Kutambula ng'onoonya ki? Kiki ekyo nnyo ekyo ky'onoonya ekitali wawakayo kyatalina? Abakyala muli banjawulo, nammwe ekyo mukimanyi. Naye nno mwana Enjawulo wattu zo twagala mbadde wano. tumenyere enjawulo ki? Senga. Ndakuwadde Senga. example. Obwedda ndi wano otunuulidde kojja Bone, naye ntuuse ne mmuteeka ku kijiiko ekyenva ne mmupimaapima ne ndaba ngaako nkoze gambulago kano akajiiko kamanya akasukaali. Tewali buzibu. Obwedda ndi awo kati ndaba basajja bonna bonna kuono yabakiikiridde bonna mbatadde kajiiko, ngenza okulaba nga kasiru kasiru yayanguya ensonga yakola bwati. Byenjogera basajja bannange babikola. Kati nabo Omukolera bukolezi sign. Abasajja bali eyo mwenna bannange, kyensaba Temuyina magezi, muli basi. Nedda. Yekibenza. Kuba tebakimanyi. Anti kati era twenda Sokoleke. Tebamanyi kibenza. Abakazi togenda sangayo nti oli ekituli kimuli ku mumwa. Era kibeera wansi. Era kibeera wansi. Olwako omulese kiriwa wansi. Eri abakazi anti- Benjolaze kiriwa wansi. Linako mubuuzizza emirundi egiwera. Omwana kyawo. Nsonga ki ebenza? Tebagimanyi. Omukyala owewaka amera ebiza. Ah, waliwo N'owebbali amera ebiza. Waliwo ababisala obulungi. Kwegamba buli omu akola Lwaki ki? tokwata shaver n'onsala Omanyi shape omanyi gy'oyagala? nti gwe owewaka nsobola okuba nga sikugwanga ku bakuli nenjigwa omwana omulala. Era bwe busiru bw'oyina. Anti bwe busiru bukugjewo. Kasiru yagonza embeera. Ekyo wano. Kasiru Hey. yagonza embeera. Obusiru bukugjewo nga bafumbye n'ogenda n'olya ku neighbor. Wabwaze ku lujjuliro, wabujje ku lusaniya. Kati bwe tubadde tusena enva, tulabye ekijiiko kiri ekinene tekibamala. N'oleeta ekitono. Akatini busungu bwereere. Abasinkanye ssenga nga bagamba nti bannange, Ntwala omukisa guno ensonga- okubagamba, basajja Ojja bannange, bona abakiikirize, naye obusiru bwammwe mubwanise era tubulabye. Okwenda tukuteekamu, ate ennaku zino kati twabigonzamu. Naffe tugenda basalira amagezi amalala nga ffe abakyala. Bakyala bannange, nange ndi mukyala mufumbo nga mmwe abali eyo. Kyokka nno bw'aba ayenze n'ajja ewaka n'otegera nti neyayenze noga sigenda muwa. Siba musanyufu. Alindako. Nedda, Nno siba musanyufu. Oba musanyufu otya? Siba musanyufu. Nedda, adde waka nga yeeboggoza nanti alowooza onoomutegeera. Hey! Bajja bawunya obusabbuuni Ah, bw'oloozi. Bagamba nti nno, Ah, tutambula ne bw'oba perfume tuwayiriza. oyenze, bw'otuuka ewaka n'ewaka kola kiyongerezaako. Kati Tulaba nno nti kabaka amaanyi. Kati nno oyo Tutambula ne akala bu perfume. katabikalu ng'amazzi gonna agamalidde. Kati kati gwe- kankubulire. Owulira nga wenna tolina Tutambula wadde ne bu perfume n'akawoowo. obutono era tetusobola kuwunya busabbuuni bwa loozi. Aa, kojja Boni, okimanyi omusajja nga yayenze adde awo nakkalakata ebitanyuma, anti aba alinga atwaliza omu. Abanga kutiiririza. Kati abeera awo n'akuzanyirako akuleka okyayagala. Naffe mututuma kwenda. Leero Katonda, Katonda ono bannange Naye yatutonda, abakyala yeebale. Ate abasajja Nze tunyumiddwa bwenzi. mbagambye, bano nga bwe bandisasirwa bwe Owulira babuteera ku omuwulenge gwe tutudde lusaniya. nagwo wano. Muwulenge. Ya Allah. Senga. Bannange weebale nnyo, bali Senga, tugenda kukolayo pulogulamu yaffe kino ekipapula. Kasiru yatumalira ensonga n'atayagala kukaayana n'abantu nakwogera kuba nsiganya maloboozi n'atugondeza embeera. Naye omukazi nga yayenza pretendinga. Tugenda bateeseza nga temuli musajja n'omu. Naffe abakyala tuteeseze bakyala bannaffe. Omukazi nga yeyenza, omukazi ayinza opretendinga n'olowooza nti ono omukazi tayendangako. Omukazi nga yeyenze oyo ayinza n'okwekwasa akantu. Bulijjo wooteeka engatto n'ayomberawo engatto, naawe ozireeta bikoze nateyagala namukwata nako oba namala gakuwa. Eh, omukazi nga yayenze, Nedda ssebo. wali oyenzeeko? Nedda ssebo. Sendanga era. Nedda. Senga wali oyenzeeko? Kwagala. Nedda ssebo, nedda ssebo, si wekiri. Siri njagala Omukazi kwenda. bannange nga yayenze yeekaza. Nga yeekaza ate. Nze nali ndabyeko omukazi Gwe teweekaza, gwe teweekaza Ah. ng'oyenze. Ffe abasajja. Naye nno mwana Ne wa bw'omukwatira mu loogi weebati nga bali mu kikola agamba, Tetulina "Sina- amagezi." sina kye Senga naakola." linda. Akalombo kaffe Senga ng'abasajja. lindako. Ffe abakyala tulina amagezi era tutegeera nnyo. Kyova olaba abakyala abasinga Bannange. obungi batudde waka ng'era tebabakwatanga, kabatono nnyo Naye nze bannange, babakwata nga benze. Naye abakyala ffe tumanyi, tulina olugero lwe twakwata nti omwami bw'omukwatira ebweru yadda n'ayingira, naye omukyala bwabwe bakukwata n'engoye zo ozireka. Naye bannange abakazi mweyita Kati bagezi. ffe tetukyayenda, naye kati engeri gye mwanise obuziina bwammwe ku nsaniya, tugenda kubateeseza. Naffe tugenda kunoonyayo akakodyo ketuyinza oyitamu nga temusobola tukwata. Kankubuulire, obwongo bw'omukazi ategeera ennyo bwe bwongo bw'omusajja omulalu ali ku kkubo. Gweoba weetegeere, gwe weeyitira nti simanyi nze ntegeera nnyo, kati omulalu oyo gwolabanga atategeera bwe bwongo bw'omukazi obubeera. Nedda mukwano. Abasajja nti ffe Ffe twayitawo. twekuumye Katonda bingi. Twala, twala, Katonda twala, yatuwa twala, Engeri twala, engeri twala, gye mwenda twala ne eri. tubakwata ne mudda eka. Basajja mmwe mwekaza Naffe tugenda nnyo nga kubagira. babakwatidde mu nsobi. Naffe Okitegeera? tugenda Ne mwekaza, ne bateeseza. mwekaza, ne mwekaza. Okiki ky'onoonya ekyo? Ne mutuwa obusente Kyokka sente n'agenda n'ayenda. N'akawanga Naye kale oswaziza nnyo basajja banno. N'olaba ng'ajja akunoonya, lwaki tosigalayo eri oba byali Asooke bikunyumira Naye nno nnyo? senga Abakazi mwegendereze nyo ebintu bino nga abasajja twayenze nti ne bye mwatusaba edda tubijjukira ne tubigula ne tubibawo. Omanyi oba wansaba gomasi nga sirina ssente zaayo bwe nnyenda, lwaki linako nsobola okwewola n'akasente ne ngulira gomasi gye Lwaki omala wansaba. kwenda? Linako senga. Mba nfuna vibe. Banja linako senga. Mba nfuna Senga vibe. Kojja Boni, mugenda ne tubasanga nga muli banaku, ne tujja n'emikisa gyaffe ne tubazimba, ne mumala okufuna ku busente ne mulyoka mugamba bakutte. Oyo omukyala nagenza okulaba nga takyajja mu bintu. Aa, tajja mu sitayiro zange. Nanoonyezaayo omulala. Mwebale kuleeta mulamu ogwo, katuwetere wano eno. Kati mukyala wa Ssuuna Ben wuuyo yabadde aleeta ebintu ne tumugoba, genda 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 kumanina, genda bamugobye, genda kasasiro, genda gasiya buloolo. Mbu wajja wampa amagezi agazimba kalina, kalina yange tennaggwa. Waliwo omukyala omulala ajja ayagala okwongeramu amagezi mbu atojja mu kalina ye gye naakazimba. Anti ku magezi Awo sira g'oli yuwa. kwayagala okwongereza ku Genda genda g'oli genda. kwayagala okwongereza. Aa, kati ono gwe baagala okuwasa, eh? N'oli aliwo. Ku bonna ani mugezi? Ono gwe Oli bagenda yatandika okuwasa. ekintu. Gwe bagenda Ono asanze okuwasa kikoze ye eki? Kiwedde. Ani mugezi? Anti kati oli ye teyali eri abasi kwegamba eri obulamu Linako, bw'abantu nga si saagala oyogere n'okwogera. Ani mugezi? Bw'oba aliwo nga bali babiri, walabira ono, lwaki oli tewaleeta oli ayagala okujja Katonda oluvannyuma? yakola ffe abasajja n'atuwa amaanyi nga tulina kubanga ffe tuli bannaggwano. Naye amaanyi gammwe temugakozesezza. Naye okimanyi wano tetulina musajja, tulina mulenzi. Nedda, nze mbawulira Nze mazima. nagambye dda, Kasiru akola bw'ati. Nedda, Falawo yalina omukazi omu. Ebyo ebya Falawo bibeere bya Nedda, Falawo. Ssuuna Ben alina abakyala bameka? Kwe kuli Nnaalongo, kwe kuli n'abalala. Ekyo kitegeera. Omusajja omu ategerera emitwe gy'abakyala bameka ate nga waliwo obulala bwe tukwanakwanako. Wuliriza. Teri musajja alina Basajja mmwe mulekerawo okukwata bakyala bammwe bwe mutandise nabo. N'okola naye yakusanga we baka wansi. Kale Ku bannange. kakeeka. Mukoze mufunye ekitanda, muzimbye, mukoze eki? Olw'okuba ofunye ku ssente, olaba ssente zikoze eki? Ziweze. Nga muzikoze babiri, n'otandika Nani? okukola. Oyo nno omukyala oyo Sente azze. mmeka? Omukyala mubbi. Ate kati oyo Agenda oyo kuleka omukyala wa Ssuuna Ben Yakuwadde atuwa n'ekyapa sapoti kyaffe. okwezimba okulaba ng'otuukako awo. Atuwa n'ekyapa kyaffe. Nnyini yeeteekako, naye yamugamba akiteekeko Nambwayo, simanyi Nambwayo. Tuwe ekyapa kyaffe. Ssuuna Mbwa ggwe. Kati oyomberako Ssuuna Ben? Omukazi atuwe ekyapa kyaffe. Lwaki toyomberako omusajja ow'ewansi? Nedda nnyaba, omusajja omukazi, omukazi Ssuuna Ben, yeeteeka ku kyonna kyapa ky'okola, kyaffe. Ssuuna Ben, kyonna ky'okola, kwata malayo ogenda ogipangisize. Omukyala muleke, Amupangisiza atya ng'ennyumba egenda Tamuwunyiriza kuggwa? wadde ku mali Malayo omukyala omukulu. ogikwate, ogipangisize kubanga ye Ennyumba bagiyita yaffe egenda nsanga kuggwa. kiwedde. Era Ate oyo malaaya mubbi. Oyo Oyo si agenda mubbi. kumuleka nga Mugezi. neza panti essaawa zino bw'aba akyazirina. Oyo tagenda kumulekera za panti. Essaawa zino Sebo kati. kaakati Ssuuna Ben ogenda tandika okufuna ebisiraani. Ojja nafunako omukazi gw'olemeramu. Sebo, ffe abasajja. Asooka anoonyereze Sebo, abo bava Masaka. ku muziro. Asooka anoonyereze ku muziro. Nza okwekanga ng'otudde na muganda wo. Ebyo bye bisiraani ebitandise ebiraga nti nno ky'ogenda okukola tekigenda kubeera. Nambwayo, genda, genda, genda. Tuzimbye ennyumba twagala giteekawo omukazi mulala mbu gwe wali ompa amagezi. Lwaki tutuwegeewa n'ozimba kalina? Anti yakuwa amagezi Aleese kubanga ye tosobola yaleeta kikola. Ozimbidde ku magezi ge. Senga. Ozimbidde ku mikisa gye. Abasajja mukikkirize nti nno ffe Omukyala oyo. abakyala tulina emikisa minene nnyo gye tubongerako Ekisoboka. okubeera nga mukola ki? Mwekulaakulanya. Kubanga abasajja mwenna mwenna abali omuli gasiya. Tosobola, yes. Tosobola kwekulaakulanya nga tolina famire. Okuggyako taata owange gwe ategeera kubanga wakuuma maama wange. Bannange ntwala omukisa guno okubagamba abasajja bannange abakazi mbu abaleeta enkulaakulana ewaka bannange mubagobe, genda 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 olabe basiiba Ah, ge Afuna magezi. malaaya azisoma nga wazitwala wazirya wanga tugenda ku beach waka ojja kufa nga tolina n'omulabo gwe bakuteeka. Eriyo n'abakazi abamu abatu, eriyo n'abakazi abamu nabo abajja okutunyunyunta Naye kati obunyunyunta. senga kambuuze oyo omuntu Be oyo mwagala. simanya Ssuuna Ben ng'alwalidde awo nga malaaya emukubye akayondo ssente Ah, zonna ssebo. n'ezirya. Ayo saawa Oyo oyinza omulamba. omuyisiza Oyo akabbo. oyo Ssuuna Ben Osuulamu n'alwala. akabbo. Omukyala gwasooka mukyalo oyo gwe bagamba essaawa zino nti ate alina omukyalo omu tuyita oli omukyalo omulala oli ani waliwo naalongo omulala naye naye kanyini wali nateredde akukkuluma naye era omusajja era bajja ne beekuŋŋaanya ne bajja fe abasajja abasajja katonda yatukola kati nze olaba hmm? ah, sisobola kulaba kubanga nagenza okaa nga kyesemberedde nga kasiru yagonza ebintu ate nno kasiru yalina mukazi mulimu ga nti kasiru yali musajja yali mukazi ng'alina amabeere nga agange n'alyoka aga hmm. yali afumbiddwa omusajja nga lowooza engeri gy'ayogera ategeera nnyo yagenda okulaba naga afumbiddwamu kasiru munnange asinga n'alyoka aga nga temanyi ah. ne bagereza oluusi tebalumanyi olulimi nga kati kyalina bagamba kati gyono gwe tutudde naye abakazi abali eyo abatulaba abasinga basingo maatha era bakimanyi era bbawo nga yafudde ogenda n'okaaba era ebabuuza banange ye mukyala we aliwa newoba bakutegezezaako ti bba wange yafudde era gwe ovaayo kati bonna nebabeerawo awo era ovaayo so banange abasajja mututeekemu nnyo ekitiibwa kuba abasajja tuli bamaanyi nnyo teri agenda kuteekamu kitiibwa nga oteshewadde nze mpagira nnyo abakyala ba single mother nvuddeyo olwaleero kuba bulijjo nali ngamba bannange bakola nsobi abaana lwaki tebabakuliza wamu naye obusiru kojja bo ne bwatuleetedde ku lujjuliro mbawagidde kubanga bw'olaba ekisajja nga kyebuza nga kifuuse ekirerya ky'emmwanyi ah, ah. First of all, funa ku ddiiro amateeka g'abasajja senga omusajja kasita omulaba nga atandise omanya ekyo kiwulwenge amateeka g'abasajja emwanyi ziri ku bbeeyi naye omusana nga gwayase emmwanyi neeba nga teriimu mpeke nsuubira teryagula kankubulire bano amateeka g'abasajja ge gano temuli mpeke musana gwayase amateeka g'abasajja tetubogolerwa tetugambwako tetuzimuulwa singa ani agamba ku mmwanyi etaliimu muula newotwala ku kyuma okususa mugenda kutujja wa naye terina gambwakapapula k'amagezi osonsekemu webatetegeera tetegeera kitegeeza ngedde mutagambwako buli abasajja mukulakulanidde ku ffe mwe abakazi mukulakulanidde ku ffe abasajja wagenda linako kojja boni omwami owange yagenda okumpa okundaba yandaba ndi musiiwuufu n'alyoka agamba bambi kanyambe okimanyi nti nakukwanonyera nakuteekewanoofedinga n'ofuuka evu because of him yakwongeramu nnyo okutuusa awo mutukaddiya bukaddiya nakutumalira tetugambwako ne mutwebaza kubanga ate omusajja omusajja akola wewa ti asaana nagguza buguza leero kuwaako sooka ompe egyo etaano ali ku mmeeza teeka akakadde ku mmeeza naye nno tukoye abakazi bonna bamalayo ekyo Naye nno- omukazi abeera ewaka agumira Kojja Boni. kyazo n'agumira Senga. obukyafu bwo n'agumira sooka omumwago tusibirire ono ku ntanda kojja Boni mpulira bw'oba olina abantu bo bagamba abakazi bannange kyebatukoze kyebankoze naye mbabbirako ebyo bye mbadde mwogera bafunye n'obuleega obugenda okubaleegera endege kozi bye biki madde akati Amade. ba side chick bagambye mbu bo tebasalwa era bo tebatya awo omufumbo walaga watebera ddala n'agamba nti ye wano wenjagala mutumbye mutwe tugenda fumba bigere abaana bakimanyi abaana abasomi tebasobola kugenda eri bali bavubuka bannaabwe bajja eri ffe basajja bafumbo anti kakati Kuba bakimanyi tulina care. aba akimanyi kankwate fala wange ono naye nno Ate alina obusungu bwe ebyokukola. olutalo lwe muggudde simanyi oba munaaluggusa First of all, abakazi bawaka mwamanyire otugambagambako simanyi sitokisi zijjeemu tokola kino tolidde emmere gima bale nemmere y'ewaka etama ekyo mukimanyi emmere y'ewaka erina engeri owebbali gyetamamu akuleka n'engatto n'ogenda nazo mu buliri azikwambulamu hani anzijjemu Olwo ogenda vaayo ng'oleseeyo mmeka nze ondekedde mmeka oleka nno n'akameeza ka 50,000 naye n'olaga nti naawe ekyeggulo kwoli ate no sina nnyingi si Naawe ekyeggulo n'ebimu ndeka kwoli. mbiguze bannange abasajja abamu tuli bannantagambwako tetuziimuulwa tetuddibwamu mulina tusuusuuta wembanga senga Yeyo nakuteeka emmwanyi ey'omusana Wulira senga. etaliimu etalina wembanga nakuteeka ewaka olina okukola obukolomooni buli kiseera osobola okoma kati ku luno komawo onnyanirize ng'ojja otambuza maviivi Naye nno mwana wattu. wulira senga laba nno senga watunuulidde Komawo ng'ojja otambuza maviivi, mukwano nsanyusa okulaba munnange bebi, leero ntambuziza maviivi. Mulimu okujja nga tugenda tambuza maviivi nga nammwe mulina kye mwetisse mu nsawo ne mu ngalo, naye mudda nga bannakyejwe babeeredde ne ah. maama kabina bamaze ozikusosonkola mu nsawo, temutuleetera. Abakazi tebakyafaayo, baleeta bizibu. Olowooza nno nfunye ssente, sifunye wadde ekikumi. Naye ekiro bwaba yakufuuyidde no mu bulanketi nga otomaze omumutwala. Ekyokufuuwa oleesa kyaki? Lwaki oleesa ekyokufuuwa? Tumanyira nti bye mulidde. Lwaki ekyokufuuwa mukireese wano? Bwe tumanyira ebyekiro ebyemisana bye mwali. Nedda, nedda. Kati wulira senga, ngenda nenkomawo. Omwana afuuwa n'atabuutikira nnyumba, nenfuuwa nesibuutikira ennyumba. Lwaki gwe obuutikira ennyumba? Lwaki obuutikira ennyumba? Mbugubeera gwa muntu mukulu, kuba bulina ekyuma. Omwana mami jajja afuuye. Naye tumale pulogulamu. Waliwo omukka gwe nakuba oba olubuto oluvundu, sorry, maani awo ku 9 nenguddamu nga teryafuluma teryayingira, nga baaba gwasasala nga ne air freshener temuli. Naye gwe waliyo omukka gw'oyinza okukuba mulo n'ogamba, ah, guno nga Abaami mbadde ndowooza mpaayiriza, naye kojja omukazi olina ebimu byotazibira. Kati eriyo nga fe abasajja abamu nga tufuuya mirembe, mba ntuuse ewaka, naye waliwo gwe nali oba omuze gwakirabwa nga 12 nkeera kufuuwa. Mutunuulira, yanika yanika. By the way, abasajja bakera ofuuwa ku makya. God bless my brothers, bannange, kyamaanyi. Gumanyi nti nze nakeranga ku makya kufuuwa. Kati omukazi lumu n'atuuka n'agamba, Abatwala abalungi, omukyala ali eyo, ntwala omukisa guno okutegeeza oba n'omwami alinga ono. Anita, okunyampa kya bulijjo. Noba Omusajja olina okutera okugyamu empewo eyo, eyo empewo eba tewunya ebiseera ebisinga. N'omusajja adda ewaka ne yeezinga n'atandika kabooto nga nnuma simanya biki, talina zigenda wasenga Mabiriizi. Noba By the way, abasajja tulina Talinawo okukera ku kifo. bintu bibiri wetu, olina okukera okweweta sema, kunyampa, ebyo bintu bibiri, era oba Naye tonyampye toyimuka aa bubiri. Kojja, nga temunnayenda, muddemu mutukwaneko nga mugenze ku mirimu Nammwe gyammwe. teri alina budde buddamu kubakwana. Mulabe omukwano bwe gutaddewo ogw'emabega. Ntandikwa. Edda nakuguliranga ebyokulya, kati sikyalina budde, oli waka. Nkwebazeeko ebbanga eriwera, teri kipya. Kati kiki ekirala? Kyusaako dde ne Anti kati gwebipya gwalina okubira, gwalina okulaga ebipya. Eh, leeta ku nkoko, leeta ku gwalina kyennyanja. okulaga ebipya, wokyusakyusamu. Manye nkwesunga, enkwetegekere, mwami wange alina kyaleeta. Bannange. Abatwala abalungi, omwami yenna yenna ali eyo, mukwano, okwenda kikyamu era kibi nnyo. Zabujja. Mukyalawo muwe omukwano guli gwasooka okukola ki? Azze bujja. Okumuwa, muzeeko mu kafo wamukwanira, omugambe, mukwano, ekindi kundeeseza wano, njagala kuddamu Batuleeteranga bupya. ku nkoko, naye naffe mutwetikkireko ffe tusiga. Awo wagamba gwe oli wa chapati. Aa, kati luli nali muto, akwana akwanira ku Bannange, chapati na abakyala soda. abafumbo bawooma. Naye kati natuukako e Kampala eri ekyazanga nno senga wala. Nakwanako Wulira, wulira. Nakwanako neighbor we twali Abakyala tupangisa. abafumbo bawooma. Olaba nakwanako neighbor we Naye twali neyo tupangisa. ntaana. Wulira, nakwanako Omukwano okimanya be wamukubira. Kankubuulire, omusajja takikolanga keeki. Njagala owanika omukono ogambe nti nzuuno. Omanyi Ono, okubanga nga wali olinawo ono, mukyalawo, naye nga ate okwana mu kifo kyaliwo. Bakiikirira mwatumye mmwanyi. Naye sooka oleke. Ey'ekyerya. Akasinga nga okunyumira nga yaŋŋambanga, ate oyo nga naye mubuza, ate oyo Ananaagidde n'okunanaagira bambi. Naye gwe Mwatumye, mwebale nnyo. Obufumbo Mwebalire ddala. Tusangibwa Emulago kumbiri nga ku kyaki ya Kakande. Sajja Tukola ku abenzi nsonga twesiimye. ez'omu kisenge, tuviira ddala mu kisenge eyo, ate ne tukuyoyota n'olususu lwo n'obeera nga olabikira ddala bulungi. Tebirina Mulago tebiyingira. ku 2 we tusangibwa, awo wokka ogenda otusanga, saako ne ku Freeman Building mu kibuga Nedda baaba. Kampala. Nze nsangibwa waka era nga ndi munyizi, ndi munyizi wa ttooke, oba mbaleetere ku ttooke. Ndi munyizi wa ttooke munaye, sina wensangibwa okuggyako wano ewa Mabirizi. Ogwo nno mulimu gw'amaanyi. Omuntu Asobola yenna kulinyiga omuntu ettooke. yenna atasobola kusiba ttooke, atasobola kunyiga ttooke, jangu neekwateko. Sente nja kuggyako ntono nnyo okusiba oluwombo. Abaami tubasibire ku mpombo, bannange. Wadde bazze batunyiizizza naye tubazze bujja tulabe oba Empombo muziteekamu eddagala. Nze nti ati nti okulya empombo senga bayithawe. Ojja bone siibula abantu. Bannange, watunoonyereza ebintu. Tetusobodde Ogwo kubeera na omulimu musawo Joe olunaku olwaleero. Musawo Joe mukosefukosefu-muko, naye nga anytime from now ajja kubeera naffe. Ah, kyemanyi mu vidiyo enaddako ajja kubeera fine. Bane, musawo Joe mulwadde ddala, naye ajja kutereera. Bannange, ajja kutereera. So nze mpulira bubi nga siri naye, kuba nange mba seewulirawo. Bannange, musawo Joe bambi anfaako nnyo. Kati senga empewo tintuseemu. Musawo Joe bambi, nkwagala nnyo. Obwo obusiru I love you. bweyolesezza naye yandikuleseewo. Njogere, musawo Joe tali ku show eno, naye mubadde ki wa musawo Yoge, Joe? Ama abatulaba Nze nga balungi. bbaawo nkwagala nnyo. Eh? Ah, nze nga mukwano gwo nkwagala nnyo. Wangi? Sole banna. Yawunze wunze dda kubanga entebe ebadde eyokyanze omukyalo omufumbo. Nakiwulira. Naye ate entebe ewunzise eyokezza omusajja eyazze okukiikirira basajja banne. Banne, mundeke nsiibule. Entebe tetwokezza ffe nga ffe abakyala. Wandibadde mukazi n'oyendako kuba oli mukazi Aa, mufumbo. tewali. Omanyi basajja b'emabbali we bawooma. Tubaagala nnyo. Subscribe, Bwennyabo, nze sinaba kumala kusiibula. Likinga vidiyo, mukwano, ate obeere nga osobola okufuna ebintu ebyenjawulo bingi bye tukolako. Olwaleero pulogulaamu yaffe awo bwetyo weekoze eki weekomye. Mwebale Ekomye. okubeera nga mukola ki nga mutulaba. It's okay. Abasajja, mulekeraawo obwenzi. Mwekumire bakyala bammwe, kubanga ate babaagala nnyo. Bateekamu ebintu bingi nnyo, ebirungo bingi nnyo okulaba ng'akola ki Kalombolombo. ng'akusanyusa. Okitegedde? So obwenzi mubukole ki, mubulekere awo. Ntumiddeko omwami wange, nkwebaza obutayenda. Nze ntumidde abantu bonna abatulaba era abasinga okwagala omukyalo omufumbo. Bambi mbaagala nnyo. Nange munyongere okukola ki okundaba era okunjagala, mumpeereze ne bakyala bammwe abatannayiga kufumba. Obayigiriza okufumba. Nja bayigiriza. Bannange, kantumireko mukyala Tukuume wange, obufumbo. Mami Ethan. Nze daddy Ethan gyendi eno. Oli bulungi pola? Kirimba. Pola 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 gyali. By the way, mbadde njogerako naye, yoli gwe mbadde njogera naye tayakundaba naye, but it's okay, no problem. Tayagala kundaba. Okiba kino ekyayo ekirimba. Yatandise dda okubba naye. Obeere bulungi. Lweraba. Amazima mu mukwano ekuweerezebwa Singa Mabirizi, musawo Jowe, Kojja Bone. Twegatteko ku YouTube channel yaffe Mabirizi Abo Products Limited.